Jeff Chiwa, nze gwoyita kadama nga ku bwongo bwange kw'otambuliza omuyimbi wo gw'olina. Mwesonyi oluyimba lwange, mulekere promoting oluyimba lwange, muve ku luyimba lwange, ago magezi gange ati wange nze gwoyita kadama. Final channel be in the know nga bulijjo twongera obajjukiza nti amawulire gaffe gano gonna gabeera sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited era nga omwaka tugutandise njagala obeebaza mwe n'abatubeereddewo mu 2021 n'embeebaza bannaye mwatuyamba ne tufuna awaadi ekintu ekyali ekirungi ennyo mu 2021 era ndowooza ne 2022 katutambulire wamu era nga tusigalidde tugenda kuba tubawa emirimu jetwakukukamu okubawa mpozi n'okwongera koko ku skill. Onako olwaleero katandikire ku Asha Kama kadamu oyo Asha Kama mujukira Asha Kama amawulire gajja ne galaga nti nno yali abuziddwawo wabula oluvannyuma kaawo emabegako era ne tubawa story nga alomboye abategeeza nti Asha Kama ono yali yakwatibwa n'ateekebwa mu detention center ng'essaawa yonna agenda kuba akomezebwawo e Uganda era ng'asaba okumulwanirira kubanga abasinga ku online kuno bamanyi nti Asha Kama wa TikTok nyo ne Facebook ne era abaana bamumanyi nti mwana mwalo no kadama wa struggle amawulire agesanyu gali nti esawa yona Asha Kama agenda kuba atonya mu Uganda abenga akomezeddwawo ndowooza kijja kuba kiyogedde okutangaza ku mbeera kijyalimu naye nga twamanyi tuzuula tyali mu detention center era kati amayoge tuva okufuna emabega kaawo galaga nti Asha Kama esawa yonna agenda kubeera mutaka mu Uganda ewalo n'ebifaananyi ebirabiddwako ng'ali nnyonyi mwene komenti nyingi ng'abaana bali kukoba mbukama mbumba etid nti abasoga mwena muli bagizi musobola okutoloka aye wabula mudooga abasoga katikamba kubere kwe kintu kirala kiti nti abasoga tuli intelligent tuli very intelligent tuli intelligent amwe good example hiyo nti TikTok imwa abaganda n'abanyankole gye mutiira nti muli kujja balijja kubagema kodi ya kinabiki nzo omusoga nali yawo siriki nali yawo over neighbor navawo over navawo nga yakola filimu ya prison break mbwa abasoga mbwe can't believe that even kama yukani kutoloka kubanga banange oli musoga abasoga n'abakola batya bana nechine nze tya kulira ino mucharo ino dipu nze ni musoga musunsule nechibale myotegera kwegamba mwena abamuwagira omutima gubakke nti Asha Kama akomezebwawo mu Uganda saate kudda ku misango mirala wabula engeri gye yali yatolokako mu kiyumba oba yafunamu obuzibu ne mukama we kimaliriziddwa nti nno ayina okudda e Uganda ge mawulire agatambula nga tweyongerayo mawulire ge gamu era nga tukyali ewalumbuye eyo yavuddeyo n'atulaga nti nno baana balenzi mwana mulenzi ne mwana muwala Derek ne Muna bakozesebwa gavumenti okubeera nga babega people power awonno amawulire ago abasinga tebagatutte bulungi nga balabanga akotogera abaana bano olw'okubeera nti okuva lwe baavaayo mu biyumba Dubai eyo ne bajja ku platform zino bafunye resistance y'amaanyi nnyo abamba bagamba tebasobola abagamba mweyiya temulina kyakkola biki paka lumu yate we yavuddeyo n'ayongera okwonoona ebintu ng'alaga nti nno bano ba state agents balina gwe bakolera okubega Bobi Wine wajajja ssente biki weebityo kwegamba bakadama abasinga tebakirabye mu mutima mulungi ne balaba nti tikyawadde bamwagala nnyo naye ku mulundi guno byayogera tebakkiriziganya nabyo nga balaba alinga ayise waakoma era obutambi obw'enjawulo obukoleddwa nga buvuma lumbuye ngabagamba musajja ono twamulabirawo weewamba ate kati otandisa okuwayiriza abaana kwegamba lumbuye ekibiina kye kuba bamuyita ticha kiraasi ye eya Oman Arab World eyo eringa etandisa okumubuuka nti amawulire gatuwa oluusi gabeeramu akasajja oba akalenzi ku mutima balabira ddala ku kya Derek ne Muna baganya okukkiriziganya naye era ng'amawulire agava eyo si malungi jjukira Derek ne Muna babadde baakakomawo okuva UK gye babadde n'ekivvulu ne Spice Diana babadde ne Chosen Becky Irene Namatovu Fikfa Maika babaddeyo ne bakuba ekivvulu nakyazaako omukulu Calvin nangamba abaana bano tebasobola wadde okukwata microfoni naye omukisa omulungi akatamina kalabye ng'abaana bano bakoledde ddala omulimu omulungi ogw'okumayiminga ennyimba z'abayimbi be basinga okwagala oba ennyimba ze bazinaazina ku TikTok era ndowooza bakutte microfoni Calvin we batono babanga bamuyiye vivi ne bamunafuya ngamulaga nti nno sebe ekyokukwata microfoni bakisoboledde ddala
Trace, wakana vyeka katambi yako nga deri kinemuna mama imige njimba za Bobi Wine, Redi and Wizo Anew. Wato nakala wako. Olino kala wako kubawa waline Calvin nga mtu lagandina wakulu wano. Tewa inache masovola kola kumikrofoni na henze nakala vye kubawa mbagoverera. Nirange chintu wachi kubye ndoza social media waji sobola. Waji sobole la dala simu bobe wabula mubulonji. Ngatue yongera yo. Mauli la malala omukulu Jemba. Jemba afuse international. Omaka yugugwere deko. Jemba omusomi webirango abadde afuki didala international nyo. Iranga Citizen TV eye Kenya ya mukozeko interview. Iranga waliwo nechiraganti. Ali Gezira. Omukutu ogugwa. Ali Gezira. Iranga kugenda kujia okola kumukulu ono Jemba interview. Wanda ye. Treste wevu mangambera. Katonda ya abata nasala wo. Wawo tunulida Jemba. Namulabiyoko already aina video jarimu. Ya gravito mutuju. Tusimbo de ya koze intro. Era trending nyo. Tula venu mamu wazi sola. Enu mamu planning na muzi mbila nyumba. Elanga womanyi social media webera. So, tupa tuchari ya wonga na Citizen TV ya Kenya. Evu deyo ekole kumusomi webira angono. Elinya yali jama gombe. Wenyizo kugamandi Jemba mkusoma webira ango kumufu. Ye kansa. Era chimukole derinya. Chovula ba. Tewevu manga mulimu. Kubane Jemba na yete ya subi la antino mkusoma webira ango kubafu. Chijia mkule samune interview. Gwetule sori yao na waliye kufaino chano. Teri yo TV yansi yo na. Evude wawelu ya liyeko ze kumundu. Wavulijo interview. Ezikola kuba Bobi, kuba Besigye. Nia ubaba President Museveni. Neno mukulu Jemba. Citizen TV ya Kenya. Interview ya jimukoze konge. Mwebuza asomatia. Evirango. Ya kukukatia mukusome evirango. Yemberere nonge nakwe bakutte ku mutima munaye tufiridwa tokoze tuti Jemba yenga yingirawo ngabera MC owo mukolo gwo kuzika ogwamanyi era bwetyo kati ye musajja a trending ebirungi bingi bimujide myaka ejo bukadde naye ekyamakulu enyo kwe kubera anti no TV ezili international nazo zitandiso okumunoonya era wali wabangambye da final channel otuletera DJ Jemba. Jemba simu angu naye tujagezaako nafo okumunoonya tulabenga tumufuna. Nenga aga mauli na guga trending nyo olunaku olwaleero galaga nti Jemba afuse international. Trace, okusoma ebirango waliwo eko omuntu wali oziseeko obeerayo mu kuziika omanya abavubuka b'ekibuga temwagala kuziika mubeere eno omugenda okuziika muddamu kulinnyako ono na mmere y'abantu naye Jemba alabye ka video nga asoma ebirango abikusomera atya ndaga omufono ekyamuse gabadde malala bamugambye tonywa novuga we yanywedde navuge motoka ne mukuba kati agalamidde naye Jemba yavudde nagamba obugambo we muwandiika kobo obumusi yababwogedde nti omufono abadde atiringane ba big boys nga ate simolo boy kati bwatyo yafudde nga tasobola swagali aba big boys naye newe nze chanyinzo gamba, nti Jemba, there is always time for you to shine. Gwebera uwezi, na wagamba, echisingo kubera echikuru monsi, kubera mulamu. Kastobero mulamu, ya wadi josoko kubera na yo, so fubanyo kulaba. Wadesenji gono mukambwe wali by the way, bata de guanga, tugenda kuda yo tudemu nomo, ne maskio, sanitize, social distance, osobolo kubera mulamu. Nga olinde miaka je jo kufuka sita, tovera angaba zanero, abafuka basita, angaba fubuka, wanga bato, kati wale wabazimbyo mutima osobola okulindira ddala n'olinda n'okaddiwanga Jemba n'okikuba nawulirako n'omusajja wa KFC naye yamala kukaddiwa okukola enkoko ya KFC myaka nsanvu mu ndowooza ne Jemba alyawo mu nsanvu mu naye akikubye ndowooza kasita oba omulamu buli kimu kisoboka nyongera wongezi kujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu Barrio Estate Business mu Uganda gowe naye agala poloti rike chapa 5-10 Kampala Metropolitan Area bazirina farmlandi bajirina ayagala processing byapa chapa kutakalio yagala kukubira plan ya mayumba Home Connect Properties Uganda Limited ngenda kirewo jiraba batukire Kampala Road Mabirizi level 7 pamune nasa na ku Mastowa Opportunity Bank Building level 2 ojja kuberanga osobola okuberanga omanya ebisingawo katwe yongereyo Jeff Chiwa nze goita kadama nga kubongo wange kutambulizo muyindi ogoina
mukwe yongera yo waliwo kadama avuddeyo nabira bubi nyo mwana mwalono Pinki ye Rehema Pinki Rehema Pinki okuva Jeffrey ya musaininga tewali kirungi kye yafunye okujja ka maulire okumukalakata left right center iranga emabega kawo obutambi bwe obusegu bwavaayo nebaga mu mwana we myaka 17 kongeri je yali aseguse mu butambi buno arabika yali ayonono lyo musajja bwe bagamba omukulu mbwe yali amukuba embaga naye nze simanyo beno yali PR naye Pinki tayinako kisikiriza kiyinza kuleta musajja kuva mu America nava mu balatino nava mu mexicana abo bonna najja sente zaze malire ku Pinki kubanga Pinki twamulabye konga ayimba mu kuyimba ayinza okuba simubi nnyo mukuyimba wadde yayimbidde sekendi bbiri n'asaakalirawo obulago naye era mwana muto asobola okubeera nga ye discovering mpola wabula era ekitambula kati ku social media kwe kubba kw'oluyimba ekikulaga nti start gyakoze tebadde nnungi nnyo naye kasita alina manager ategeera ebintu bino ebyentalo oyinza n'okwesanga ng'entalo zino ezimu yazitaddewo okubeera ng'erinnya lya mwana wala Pinki lyogerwako yengeri ye mujefu ya promotinga mu abayimbi be nenga uli akayimba akayimba bakayise superstar superstar kayimba okawulira okujjako okulira nte dobozi to nayo nzoloza shiba yenyini yayimbi oluyimba luno ayita ade tuchali yawo nane mwana mwala kadama na yavaya gambo olwali yimba lwe era yalugula kankuwa katambika nolabe chenjogerako mwezo nyo uyimba range mlekelo promoting uyimba range muve ku uyimba range ago magezi gange ati wange ze goita kadama ochitegera siku saba kati nkugamba uyimbo range mdweso nyiwe mwagamba writer ya guzo uyimbo mwachusa file ku SoundCloud nemu replacing a file ya 2016 nemu tuzao demo kati mule somo wala claiming ato uyimba ya uyimba miaka 5 emabega ngela writer yomi yampo luyimba na aluwa mwale ya lukola kola bemia ketane mabega na aluwa kwe. Jeff Chi wabera mu. Kwa zisa hai chuyo, liku kadama, liku wongo kwa kadama. Olimba roga mbambu, walugula writer ya luteka ku SoundCloud. Mia ketane mkage mabega. Ochitegera, waliwa gamba mbu ya luyimba. Eogo buzanyo ochiwa. Akazanyo kaba kakusu sensu, mikakalekele, kera abantu wa money management kati abantu wa veyo. Okuze Jeffu chimo siri yako sana yeah uno luimba rage koita kadama superstar yakuba ze yakuba kuvuna kurenda mulaba siya sanyu somu timo kwange ke mufunyeze kamwe sunge Newe buliba kare na hoye angambangare chusamu nange mabizibadi bizibadi ye bankuba cheyo banange mbasaba muulirize yoyo mwana mwala agamba nti nanyinu luyimbo olwo olwa Pinki superstar luyimba wabula era ku social media Jeff bagambye nti kasita bagenda kugula amasomero bujango osaidi nga wasaininze yo no mwana agenda kubera wa speech days zo kaza jo kubera nga ayimba amazina ago ga speech day ajja kubera nga yegattako bwana buwala ndoza Felicita ne Fresh Kid abenga ayimbira abo kubaka ti emyaka gye tanatuuka kuba raga atutwala mu kirabu wadde zinaba ziguddwa raga gwayimba wa speak it kunate kube kunafuya ndabango kunafuya naye nga awe tutambulide anyway sija sukano nako olwalero nyongera bongezi kujukiza anti no Home Connect Properties Uganda Limited ebakafulu ba real estate bekwate ko bengo solo kwekulakulanya ngo mufirika abaline ttaka lyonna Kampala Metropolitan Area osolo funa opolotio atano ku 10 irango solo funa farmland osolo kufuna plani za mayumba abaina center land process joberanga obera na account yo mu banka osolo gena nosonga ku poloti boba inenge je bogera mu ne banka ne ku loan noberango ofuna e poloti da manyago gweno sasula banka mpola mpola bisangibwa ku Home Connect Properties Uganda Limited baina QR code Watunuze simu yo noberango manya details zizino zonna zemba sigambye otunza mbu tunza simu yo boti mu QR code akakabox nakagamba kola bamu atu wakoyo kalinge chitenji mu black atunze mu kamera ye simu yo ojja kuberango oskaninga kakuwe details zizonna ezikwata ku Home Connect Properties Uganda Limited neneyongero bagaliza Happy New Year 2022 era nembeba za 2021 okuberanga twatambula fena nemba sawa no mwaka guno tutambule fena tukomyeo mu studio ya fe wano
ku UPRS ebukoto gwo muyimbi osobola okuyitirako ku UPRS noberanga otereza ebintu byo nobukwa nomanya ofuna moti yango limemba wa UPRS ofuko otya memba ku UPRS wetukolera amaulire gano ebukoto wali studio zafe wetubera. It is the final channel. Be in the know. I'm out.